Kalanda Lugo. Kuzungu wamwita Bamuda grass. Temu na science yamwita Synoda Dactirone. Ekadde ako. Kaddo kano wakalisa nyenti. Ngijenga kulija kumpi nezipaddo ko. Yalo erugolo ulira. Atimbu kalanda. Kalanda lugo. Kaddo ddagala lya maanyi nnyo. Agaako ka drawings n'ofunamu ka powder. Kajiddemu zi phytochemicals. Ziyamba okwongeza omusaayi. Kitegeeza abalwadde ba anemia. Nayekwata nnyo akaddo kano. Namba walina emibiri egiri acidic. Acidic bodies. Nina nga pH scale eri wansi. Ka wansi wamukaga n'ekitundu. Kajikwizinga alkali. Alkali nnyo oyo. Kitegeeza ab'ebifuba. N'amalusu saliva okola amalusu ago kaddo kano ka powder kekwate nani bana balina gastritis omuka mu lubuto omuka ogwo guli ogwo endwadde ya alusa gas ebingi mu lubuto lyaffe era body immunity ongeza abanyi mubiri kapawuda ketugambye olaba n'owoyenga ka green kano kakulira ofira okaba kakukolera laba zi infections naddala zi UTIs yezo pawuda kalanda lugomwekwate ate era akaddo ka detoxifier aja ebicafu mu mubiri ebicafu mubiri jukira kayamba okukulinzinga omusaayi gwona nakajamu ebicafu sooka yenga kakola olufiirako nokanya ka juice jukira kizoteta kalimu ngalo kananuka nnyo kalinalo okukola kolaga okukola muyimanyi ebyo tujja bisomako mu maaso awo nen abeesi basiba embuto kakola olufiiri tekajja kukola bubi kabuini kala yako kayezi nnyo kanywa constipation kwesi basiba mu lubuto then wano abalina amabago mu kamwa mouth ulcers ebiwundu ebyo ebitakala mu kamwa n'ebibuno byennyininnyini ebizimbezimbe mu kamwa akaddo kano kekwate mu abalya nnyo capati eŋŋanda eyo aleeta ebiwunduwundu ebyo eni mu bakyala periods nga tezikwatagana prolonged periods ebikwata epawuda akaddo kano omudde oguli kibiya girina eyo emidde egyo gisokole funamu ka powuda akanyenga ku mazzi agookya ku makya emisana n'oluleggulu ini abafuna pain zifalapian tubes abakyala seke zizaala seke ezo abafuna pain namba aba cramps emtu ne obudde obuneeno ebikola bino obiteeka mu blender nofuna ka juice kalu ekyota chlorophyll extract ejja kukola ebibino bingi nnyo kitegeeza akaddo kano kagatte nnyo emibiri gyaffe ekijja kisoma era akaddo kano kayamba abalumizibwa emigongo olwegatane kale akaddo kale akalala akabalirira ku mugongo amukamanyi bannaaye tulekasoma jjako ate nako then endwadde yakabootongo ogatta kakolofiru kanini newegatta n'entaseesa kajja kukwera bulungi mwaberumbika nose bleeding zi big zes okakata ne sere powder oba omala okunywa ka powder ka juice kano koyezi kakolofiru ako
amatondo ali yabi kati akatonyeza mu nyindo eyo ku left neyo ku right nenyindo giwunsemu kajja kuyambya ddala aba skin infections namwe mwe kwata kaddo kano so kanaba naye n'okanywako eyo mukiyita kalanda lugo omuyito synodon dactirone oba bamuda grass.